Butalevu wetuli ebintu bijja kubanga bitutambulira ddala kinawadda oba akalanamo ettooke ekkulu kerigenda n'omumizi. Mwebale nnyo abalungi okutwesunga okufaananako lukubirwa mavi bwe yeesunga akawango ak'omu lugenzi ate n'okutulindirira ne mubeera kabulindiridde nga mujaguzi wa Namulondo evuga mu nnaku ne mu ssanyu oba kabulindiridde nga nkonge ya kukubo kubanga bw'etakukuba magenda ekukuba ate amadda. Mu mbeera eyo kabulindiridde nga kannyaka mu mulyango bwe katakukuba mayingira kakukuba amafuluma. Nga mwesunga pulogulaamu yammwe nga nti Buganda gye twasubwa bannange tuwulire ku lulimi Oluganda ebyafaayo ebisoko n'engero kituufu nnyo kituufu ddala kyolabako tobuuza nti ate endiga yazaala bumeka. Olunaku olwaleero Buganda gye twasubwa tusazeewo okwogera ku kye tuyita empisa ez'olujjuliro mu buwangwa wano mu Buganda. Empisa ezo ze tuyita empisa ez'oku lujjuliro. Empisa ez'oku lujjuliro nno zino nkulu nnyo. Tumaze kulaba nga ensangi zino tezisibwako nnyo ssira. Omanyi omulembe guno gwe tuwangaliramu ennaku zino ebintu bikyusekyuse, enjuba tegwa bulemeezi. Kyova olaba nti naffe tulwanako nnyo era tufuba nga bwe tusobola okulaba nti waakiri tuzaawo ebyo bajjajjaffe embala zennyini bajjajjaffe ze baatukulizaamu ku lw'okuyamba emirembe n'okutaakiriza emigigi eginajja mu maaso. Natubeera wano ne Mutaayi Solomon Kaweesa omulasange ne Ronald Senvuma nga tubakubiriza nti bannange bino bye twogera tulanga n'abaana bo oba oli mukadde wazukuza dda mukadde munnange tula n'abazzukulu bawulire bino bawulire ebyensonga kubanga bagamba wagwa ekinene watuukibwa. Oli yagamba nti kabaka bwe yagwa nga tewatuukawo naye tubagamba mutuukeewo ati munnanga wagwa ekkuti wabula kalonderera tewabula kalondererwa. Mu mbeera eyo njagala okubategeeza leero tuli ku mpisa ez'olujjuliro naye nga olujjuliro luno kyeki gwe olujjuliro olutegeera nga ki mu buwangwa obw'olulimi Oluganda wano n'obuwangwa bwa Buganda okutwaliza wamu. Olujjuliro kitegeeza omanyi kiva mu kikolwa okujjula. Omuntu yenna bw'aba alina kyafumba bamusuubira nti oba oli awo mu kaseera akanaddako mu maaso katono awo ajja kukiggyayo yakifumbidde akiwe abantu abagabule. Bino bibeera biriibwa emmere nga muwogo, lumonde, mayuuni, endaggu, baatutu, kyetutumula, ebisebe mwalya ku bisebe ate kaama mwamulyako ebikongo. Emmere mugonzangalo tuba tutegeeza emmere eno ey'amatooke. Leero omukyala mufumbalanga nga yafumbye ettooke n'alibobeza bulungi oluvuutu olulata oba eddigobe alindirirwa nnyo. Waliwo olugero olugamba nti leka eggwe akasanda ng'erumye mwami. Ate tunaalyamu agayidde ng'erumye mufumbi oba ng'erumye mukyala. Kakati engero ezo abeewulunta ennyo mu biyungu zitera okubakwatako ennyo naye olujjuliro kye kifo ekyo ekyaliriddwa obulungi ennyo n'endagala. Nazi kuno twabeeranga n'obuwempe nga endagala tebazaala ku ttaka. Kati eno mpisa ya kukuuma buyonjo, okwetegereza oba okwekaliriza obuyonjo, okubeera n'akawempe. Naye kyannaku nti ku mulembe guno abavubuka tebamanyi na kuluka buwempe. Tebamanyi kuluka buwempe. Ate temubayigiriza abazadde. Naye nga lwaki bino ebintu ebisobokera ddala ebyangungu ebyokumpimpi. Waliwo kye tuyita okumanya ebyokulusebenju. Ebyo byebyo byennyini bye tuyita ebyokulusebenju. Singa oli ava n'agamba Ssenkyondo oyo tamanyi byakulusebenju. Kiba kitegeeza ki? Nti tamanyi bintu byateekeddwa okumanya. Waliwo ebintu byoteekeddwa okuba ng'omanyi. Mwana omuwala akuze agenze mu ddya tamanyi kuluka mikeeka. Tamanyi kukomeka kibbo. Ekibbo tebakiruka bakomeka kikomeke. Era bagamba okuluka muba mukoze ensobi. Omukeeka tuguluka
akawempe tukaluka ebiwempe nayo ekibbo tukomeka kikomeke omwana omuwala bamuyigiriza okukomeka ekibbo oba ekibbuluzi kiyita ekibbulamaka bana ab'ensangi zino ebibbo babisangako mu butale n'abuuza mami what's that what's this kubanga wabangawo ekibbo ekijjulirwamu ndi ku lujjuliro nno bino byonna byonna mbituukako kubanga nkyali mu kukekeya nsima ntema empenda nkunnyonnyole ntuuka awali ekinyusi ng'ontegedde bulungi onkenga onziga oli buziga kale vaayo eri ewaffe ebuloba mu busiro jangu ebuziga onzige bulungi ekibbo ekyo ekijulirwamu tukiyita endiiro era baleeta emmere bakije mu kiyungu wano bayazeewo dda akawempe mu ddumbiizi kuba liyita edduuzibwa mu nnyumba eddumbiizi oba tolitegedde kyekifaawo mu ddiiro we tutuula we bajjulira olw'okuba nakugambye nti tulina ekikolwa okujjula mwe muva ekigambo olujjuliro nga wano gamba nti nno tulina ekikolwa okulima ne muvaamu ennimiro abstract noun erinnya eryo eriva mu kikolwa tya agenze kulima kati waalima ne wayitibwa watya ennimiro yali mu nnimiro tegedde mu kikolwa musobola okuvaamu erinnya oli ayinza okugamba nti nno ali mu kuzina awo waazinira ne bayitawo ekiziniro oba ezziniro ate oli ayinza okuba agamba ali mu kusogola we basogolera ne batuumawo essogolero kati n'ebikolwa ebirala ebivaamu amannya kati tufunye ekigambo kyaffe kino olwaleero nga gwe mulamwa gwe mbaleetedde gwesomesezaako olujjuliro mu Buganda olujjuliro kigambo kigazi tulinayo ekigambo ekirala ekyekusifu mu Lulasanga eryo tuyite olutabanjaliire olw'okuba zibeera endagala ezaaliriddwawo nga nnyingi za njawulo naye nga endagala zino ziba zifumbisiddwako tuluyita lutaba njaliire ezo ze baali bategeeza enjaliire zezo endagala ziba zaaliriddwawo awo ku kawempe olwo lwe bayita olujjuliro kati tutudde ku lujjuliro kubeerako emmere ey'engeri ezitali zimu abaana tebalya nga tebanaabye engalo leero oyinza okusanga omwana ng'avudde gy'avudde n'atula ku lujjuliro nga talidde n'abazadde ne batanyiga tuli ku bulombolombo bwa lujjuliro olujjuliro luno bwe tulutuulako maama asooka abakyala muwulirize nnyo lwakuba ensi kati yafuuka yakyawulantamu bino byenjogera mulaba ng'ebitasoboka naye bijja kusoboka kubanga byangu nnyo taata n'agenda n'atuula eri mu nsonda y'ennyumba maama najja n'atuula eno mu biseguusi baana nabo ne batuula ku mmeeza zaabwe zinenga buliro muzita dining table mwana n'atuula erina akasowaani ke nono n'atuula eyo embeera si ye gye njogerako njogera ku lujjuliro lw'okutuulako wansi mwazeewo emikeeka oba amaliba ge tuyita enketo abamu bagayita enkeeto oba obulago ye obulago nabwo mubumanyi nabo baluka nti bulu kati n'olujjuliro luno tulutuddeko maama Nazzikuno asooka n'abegako emmere ya nnyinimu naye nga tannagibega bwe mba nga ntambulidde mu buufu bwa mmere ya mugonzangalo nga bwe nabagambye oluvuutu eddigo bwe luyita olulata asooka n'abegako ebitole bino ebbali n'ebbali ng'abiteeka awo ku lujjuliro ebyo bye tuyita ebifampewo lwaki akola ekintu ekyo wano mu buwangwa bwa Buganda kino kikolebwa bwe kiti nga akabonero ak'okuwa omusajja ekitiibwa nti yasukkulumye kitiibwa sign of respect ekitiibwa kino ky'omuwa okumussaamu ekitiibwa nga Ssemaka nti talina kulya mmere ewolongose ewoze n'abega bulungi n'ateeka oba ku sowaani anadde abeebugere baziyita siyaani abeebugere gye muli eyo abeebugere mutuwuliriza nnyo Kyerima Kayunga siriwo eyo naye njira n'empubayo olw'ekigere batubagulizaako nti atubaako Dembe FM tetuvaako baaba mubaako mwebale nnyo mwebayire ddala 9.4 Dembe FM yeyammwe ate ekikyo kyekikyo evvivi likutikka ekinywa ky'enku kati munnange ebifampewo abijjeeko
n'abega emmere bulungi nnyo n'awa nnyinimu ng'abiseeko bulungi n'akalagala buno bwe tuyita obuwuuwo nnyinimu alina okulya ku mmere eyo kya olwo n'alyoka abegera abaana ebitole buli omu waaba atudde muba mutudde mwebunguludde tubazaayo ku mbeera eri gye tuyita shobola beno Buganda gye twasubwa omwana ku lujjuliro kizira okutuula nga asimbye olukono tosimba nkonokono baziyitanga nkonokono tosimba nkonokono ku lujjuliro kati ogwo muzizo ekirala omwana ku lujjuliro mu buwangwa tatuula ng'ayigulizza ku lujjuliro kubanga etaanya eyinza okujja n'akuwulira ku mmere ndowooza muntegedde abefumbe mwe mutuuma erinnya nnaku kakati nno bwakuwulira ku mmere ekyo mu buwangwa nakyo kibi nnyo kizira Nazzikuno olujjuliro nga luba n'amateeka agawerako olujjuliro olw'Omuganda terulirwako mwana ng'asitamye atuula nakkalira bulungi terulirwako mwana nga yeesimbye oba ng'ayimiridde atuula nakkalira bulungi omwana okulya ng'ali ku lujjuliro naye ng'ateze ebibatu ekyo ate kyo kibi nnyo era kyova olaba nti Nazzikuno nga bwekakutanda oba ne weerabira oba n'otega engalo bwoti ali awo okumpi ng'ayinza okukwata ekitole ekyo kya maama n'akikola n'akisuulira mu ngalo n'akikuba mu ngalo nekiryoka kikuba bula n'okitegeera toddamu kukola bwotyo toddamu embeera ey'okulingiza ng'otunula mu ssowaani z'abalala nga tuli ku lujjuliro ekyo nakyo baakikubiranga nnyo abaana omwana akule ng'alina ensa abeere mumativu omanyi buli ekikolebwa mu Buganda wano kiba n'ensonga ekyo olw'okuba nti nno olaba nti nno olujjuliro tuba mu kulya mmere naye ate essomero eno muli mu kulya mmere naye nga n'okuyiga muyiga akule nga mukakkamu ne kyalina abantu gye bakomye okubakuza abaana gye bakomye okubakuza nga si bamativu ne bye balina nga si bakkakkamu ensonga lwaki bagujubanira n'ebyabalala osanga oli alina yiika ne yiika ez'ettaka naye nga n'akataka ak'abanaku nako ayagala akawamba akeeyongeze teyakulira ku lujjuliro mubakuzizza nga baliira ku zi dining table kati tugeraageranye emirembe giri egyedda manyi ebigambo bino betugamba bye bigambo eby'ensonga byemutagenda kuzuulazuula walala ezera ne bazannyo mu muganda wange ono mukulu Ssebalu Mike kubanga basajja ababeera ne bagamba nti Buganda gye twasubwa erina okubeerawo esomesa abantu kale nno bannange njogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi naye akadde kantwalaganya kantwala kayita bbiryango obusaago baganya akayaayu amagulizaako ng'olujjiro ebibo munywanyi nangamba nti mutayi gira twewogomeko ekyosi kimala okuyita konze kale katugendeko eri ewa Kitunzi Eggomba tutunde ebyamaguzi ate tukomawo tubaweereze nze munnabusiro Saava Bosa Musisi omulasangeye nkomawo katono nnyo nkomawo Koyo muziki. Ade nombera bigateba de kuongeza.